Kalimu okola ebikolobero si kipya gambe ffe twali baana bato waliwo omuvuzi w'emmotoka eyafa naye twawulira nti byali mu Kalimu yali abaweerera abantu baalinga ku ssomero lye n'abakozesa kati baana bakuze n'abamu baafumbirwa. Kalimu tabadde mwesimbu ebbanga lyonna mu bulamu bwe bwonna abadde alina ebintu byakoze ki byakola ng'era abikola ku bannayuganda ng'abakola k'ebikolobero. Era ffe abamu twali twabitegeera dda Kalimu era abamu tetubyewuunya. Waliwo omuvuzi w'emmotoka eyafa myaka ati giringa mu 2 oba mu emeka nalina mwana muto naye twabiwulira nti era byalimu Abakalimu. Okitegedde? Sikutegedde nti bino olumana byayogedde. Nkulaga nti Kalimu okola ebikolobero si kipya gambe ffe twali baana bato waliwo omuvuzi w'emmotoka eyafa naye twawulira nti byali mu Kalimu. Oba kitegedde? Twabiwulira naye nga tuli baana bato wayise emyaka wabali bamuyita Kiddu obaani wayise emyaka ndowooza kati nga 25. Kalimu abadde n'empisa nnungi nnyo abadde n'empisa mbi nnyo abadde mwefuuze. Okwefuula abadde mwefuuze okwefuula nga Kalimu yeefuula okufa atya essente mulaganye zino bw'alaba abantu bangi n'azimba omutima n'akola ki nga yeefuula asobola n'okujja n'asanga muno ng'egundi kigize n'agamba nga yeefuula ng'akola ki kati ebintu bya Kalimu bibadde bangambye waliwo yamukolyako ku mazzi relative byalabirabye yangambye ate mukwemula akwata kisooka kati ate abagagga abo kizibu ky'abamu kibalina baafuuka bannantagambwako mbwawemula bw'anaakukola ekintu onoomulopawa gundi era bannayuganda abamu balina omuze ogwo mulogo oyo omugagga sinawe ngenda mulopa genda omulope bamulijje empyakuba awemula kati abo abantu abo kyobola nti ebiseera ebimu baba basirika namawulire Pozo erinnya gona atugenda otwala kalo yaani ne mugamba erinnya nendyogera nangamba eryo badda nti ndyerabidde nanga wange nawe kanfunewo ebinyeebwa wange nasibula kikyada ategeeza ze gambye no labayo omanyi omuntu wayogera ekintu bwe kitwe no kati bagamba klasi ani alina klasi entono gwe tonabiraba tonawulirako nabirabye naye nabiwadde amatimbadde nzijja nali wabawo omukyala ngamba kalo yafumbiddwe omuvubuka abadde abeera wano yali abeera wano ewaaluna biki walaba baleeta bingi naye nagamba naye kanfuna owamenvu omuvuka klasi ntono nga bagamba omuvubuka klasi ntono naye njala bategeeza nti kalo kye bakoze ne Dylan kyekituufu. Anyway, tuli ku The Truth Media, go subscribe like follow, tuli Wasula Motors, tukugamba nti ndine mukuluma wajjo twasode bawa kantu ne tugamba nti olwaleero katukabawe mu bujjuvu stories nyingi nnyo ze tulina Sauda Madada ebyamutukako koti mwabiraba NUP candidates batandise okubuukamu nga abantu aba NRM bajja nga tuwali bajja no positive NUP ya boycotting debate za NBS egamba nedda tetugenda kugobera gundi mu muzikola mu bukyamu ekyasembyeyo omukulu Rubonge abawandiike n'abagamba deti gye mumpadde sijja kubaawo n'alowooza nti bategedde kye baakoze ne bateekawo akakofiira ati we yanditudde n'agamba ati abantu n'agenda ku X n'abagamba kino si kye nabawandiikira ne mbategeeza nti sijja kukola ki kubaawo ku lunaku ate mu okuteekawo akakofiira mutegeeza ki mubanga bagamba mbuki nze natidde ngati nabulde nabannyonnyola kaakati Kalimu yiri gy'omumanyi abantu mwenna abategesi b'ebivvulu abadigize abagenda ku mabeach mumanyi Grand Imperial eri wano waggulu wa gundi Standard Chartered then Imperial eri waggulu wa Serena then bwotunuli abasinga mumanyira ku kino ekizimbe kye yatunda wano wansi kukundi ku Kampala Road ku Jinja Road yawo ekizimbe kiwanvu ekiri awo ekiri opposite ne gundi DTV kizimbe kyali kye kati ate Entebbe mumanyi Imperial Resort Beach abadde bategekerawo nnyo ebivulu kugenda kuga mubadde mugimanyi si ali musaga ya gundi
ya sente za Chogamu simanyi nabiraba emabega kawo nga bagamba mbuno amahoteli sente ze bamuwa simanyi biki zakola ki abaana bavuddeyo be yakuza bagamba ogwa Sodoma and Gomora gwe yagukola abaana nga bakyali bato obuyembe yamene yanoganga buto omu ku batabani ba Obama n'avaayo n'awuliriza n'agamba oyo yali afuse mukyala we yamuwasa ku myaka 16 bamubuza ku myaka 16 amateeka ga Uganda bwe googera nti nedda ngaawo tetumanyi so abantu abamanyi ebya family mujja kutukola ki kutunnyonnyola mpola mpola obo mu bintu ebyo mubadde mu bivulu mubadde muyimbira kugundize so bitambula naye nga tuli kusula motors emmotoka gyolaba emabega etundibwa simanyi akagundi akasuwa kakyakulima nwanda batonyedde tekandimba akasuwa kakuweddemu akasuwa njagala kalala njoya kalala oyo yakasuwa kalala naye tewali bwe kajja kuva tugende mu maaso abadde ku Solin Foods Solin Foods akasuwa nakalidde lwaba kati njoya kalala naye nga njagala obbala musaako mwenna abatulaba mwebale kutugoberera The Truth Media waliwo mukwano gwange abeera Boston bamuyita Annabella oyo abeerako nnyo era abeerako ku mukutu guno ng'atulaba yebale kulaba Annabella era abeerako nnyo twabadde tunyumyanyumyamu awo nangamba naye mwebale kuweereza mbeerako ng'amalaba ku The Truth Media The Truth Media nengamba okay ekibanga bwe kiri nga The Truth Media awo wetuuse okola ki kikyotegeeza nga awo wetuuse amawa nedda togenda kuvoola nekankola ebintu byange kale kola naye togamba nga awo wetuuse tewali nekankola ebintu byange nekankola ebintu byange era awo nemanya bulungi nti ekintu kyetukola kiri mansiivu era tulina okukyongeramu amaanyi naye nga njala bategeeza nti tuli wano kusula moto sula moto wokka wosobola okufuna emmotoka eno bagitunda n'ogivuga nga toweeraliikirira namu neno bagitunda va ku bano abagenda oli yasobola akamotoka ke kamu 3-4 bw'okatwala alaba nga atutte kapito we alina okubanja ku pisito anti aba ayagala akatunde ate afune endala gw'alaba ssente ozirwisizaayo abo bansuula akamotoka kamu 2 kamu kitundwa 3 sula moto ofune emmotoka yonna gy'owulira nti gy'oyagala ate ne bwe kuba kugamba nti emmotoka ogisasudde badde ya milioni 15 oba 2 n'omuwaako 15 n'osigazayo z'osigaza togenda kuba na pressure kintu kyakubanja muntu in a gentleman's way togenda kuba na pressure ndi alika kati emmotoka alika kati munnange omusajja mmanja kubanga bano abasuubula aka ku mmotoka 3-4 abalaba nga gw'otudde mu capital way alaba capital way ayagala jjaji no ne mangu omwe mangu adde bambi arejjese asubula akalala naye wasula moto bw'ogula emmotoka obanga otegedde bulungi nti eno emmotoka ekizibu ky'emmotoka nkimaze njagisasula mu bbanga lye muba mutegereganye ate nalyo bwe liggwako sula moto tajja naga nti wange ebbanja liweddeko sika emmotoka era akugamba tyamuna ebbanga nga litwalagana likendeddemu nomugaa nti yamuna akasente kabuzeemu naye nyongerayo wiiki ekola ki emu nja kukuwa era n'omuteerako n'omugaa nti ogenda okakalanga ekikola ki kitambula bulungi so mugende basula moto mufune emmotoka mu bbeeyi yonna okuva ku milioni 15 oyagala Prado ojja gifune wasula moto TX Prado azirimu ebika era ojja gifune yonna gy'oyagala kasato banga muzeeyi yonna ojja kubanga ogifuna bulungi mu mutima mulungi ate ne bw'obanga muzeeyi n'ogizza era agikuumira mpaka lw'olifuna oba obanga ofudde togimazeeyo ng'agitwala ku bijja muli balabi balungi kati omuzimu guvuga emmotoka oba omulamu kiki ate munawo bawagisasula owaaye kale ngenda kukulisa congratulating omwana muwala Karo Nantongo wamu ne Dylan Semakula byonna kyekimu mukyali mu nkola eri enkadde so Dylan Semakula okubanga tino ekintu
mwamazine mukifula official engagement ring yalumye kyentegeddeko mu December okukyala nakukuluma so mu December okukyala we bakutegese kati bakoze eki yabadde engagement okumulaga nti kati nkulimu nzija official ewamma oli muntu wange kati yafuuse fiance mu luzungu kibayita omuntu kogenda okuwasa uwo mutekako engagement abafuuse fiance kaba avudde mu biri ebya courtship ebyakawondo simanyi kulyako kati ani ataddeko omuvubuka yasaba obufumbo yabaza will you marry me, will you be my wife kati muluka mugende mubiri traditional ne muteloka mutandika ne mugende kati tosola genda kukyala nga tumaze kutegera nti omuntu akola ki wo kati awo ekyo kyakoze n'afuka n'agamba will you be my wife kyekyo kibayita engagement kati aba afuuse fiance kati Karo Nantongo fiance wani wa Dylan Semakula so kati mu December Semakula kiki derinnya lye lwaki atize kitaawe go bibuuza ngamba bwe yayogedde erinnya lye bulijjo bade bamuyito yagala tuli mujjeko fe twali mutuuma okay so kati mu December okukyala kuluma December nga bwe najjano ne mbategeeza ati emikolo gyengera gimaze ne gitandika okuvaayo kati nkulagamba ne kakati December okukyala era mu eyo n'enkola endala mu nkola endala ngenda kwebaza nnyo omwami gwe bayita Tone webale kujja omukyala Angel Kurujja Angel yagenze Switzerland we twogerera Tone ki Tone we Switzerland we Colorado we Switzerland Tone simumanyi tomumanyi si Tone wa Folio si Tone wa Folio no we Switzerland Tone ojukira Angel yali mukazi wa Lwasa yagenze mu bufumbo buli international bweru nyonyi Ivana nyina bibaterayo nga abuuse bamututte n'omwami we bagenze bulungi nnyo Tone abadde mukwano gwange for 2 years now Angel abadde mukwano gwange ndoza for 5 years naye ekintu officially yamututte and ngenda mwakola kibloka nedda balabagana batya balabagana bokka then Tone yali ayine namba yange nga omanyi bino bye tukola naye nga takola kitayogera nko nange era kwolo nayogera nange nangamba ndabiriya ku mukyala wange oyo ngenda kumuwasa omwala mulungi naye bamuvoola nagamba koleki mbere nga mukumirako amaaso era omulimu gwenkoze obulungi paka lwagenda owe mumabirira yes nga mumuterako amaaso era we twogera empisa okugiteresa ennyama nedda tugende maaso era empisa okugiteresa emyaka 2 Angel gy'abadde asirise ng'ali mu cover nga bamuteekateeka bamufunidde national ID bamufunidde passport byonna yave Walwasa nga tabirina byonna n'omusajja kwegamba mu bufunze Angel yeekudde omusajja yeekudde olumberege Lwasa lwaki buli omu waayogera Lwasa tali anti Lwasa yali wano nga awoza Angel amalira Lwasa abo balina obuzibu babeera wano ne bazanyira ku baana b'abendi n'amutuberawo awo amalina abawala abo babugutana naye tobanenya abawala babugutana balaba oli akubye ekikalu simanyi ayambadde katopi akoze atya ng'agamba simanyi kikinga otunamulala bwenno nga apakuka ng'ebintu bye bigenda nga bamuteekateekamu awo bamutadde bamutwalatwalakawo mu bivulu kati teriyo moli nantume omuwala ng'acamuka ate yafunye Lwasa kumbe Lwasa era agenda kwasaamu alekaawo so kati Angel bw'abanga yafunye omuntu omutuufu ekyo kirungi nnyo era Angel nze nkwagaliza mikisa myerere osetoyinge obeere ate naawe yamututte bano balwasa toddamu kubalowoozaako byali yabavaako dda balwasa bali eyo balwasa baabwe babeereeyo so mumuleke atambuze obufumbo bwe Rachel Angel so byebyo biri mu nsonga ne famire z'emikwano obadde ogamba ekintu kya Karimweri ati kati kyobula bandeese zino bweti nga nzijanga njagala tukke mpola tutuke wa Karimu so eri tuvudde wa Karo Nantongo already officially fiance kati agenda kufuuka mukyala Karo Nantongo kyenalabyemu kyembadde kyensinza okulaba simanyi lwaki abantu balowooza nti gwe yamututte teyandimufumbiddwa ekyo wakifunyeko nawuliddeko nakafuna abantu nga bana lwaki nga bana bataano aboogera ku kintu kya Karo Nantongo nga balaga nti Karo ono si mulenzi omutuufu okolaki
Lwaki? Okufumbirwa. Lwaki? Bwana naye waliwo yawulire nangamba wa mama watubulire ate namawulire. Pozo ono erinnya gona atugenda otwala kalo yani ne mugamba erinnya nendyogera nangamba eryo badde nti ndyerabidde nanga wange naye kanfunewo ebinyeebwa wange nasibula kikyada ategeeza ze gambye no labayo omanyi omuntu bwayogera ekintu bwe kitwe no kati bagamba klasi ani alina klasi entono ku gwe tondabiraba tondabulirako nabirabye naye nabiwadde mbadde nzijja nali wabawo omukyala ngamba kalo yafumbiddwa omuvubuka abadde yali abeera wano ewaluna biki walaba baleeta bingi naye nagamba naye kanfuna owamenvu ningamba omuvuka klasi ntono nga bagamba omuvubuka klasi ntono naye njala obategeeza nti kalo kye bakoze ne Dylan kyekituufu abawala bangi era nimpoetkanguli nze kalo kyakoze nze nga nze ndaba ng'omuwala yenna alina ensa alina amazima alina okwagala bwe yandibadde teyandifuddeyo antutte ali atya nfunire abantu babiri ababyogera nkubaabo no banfunire no sagala kamanyiro mulavu y'abano bano bapaza okulaga nti laavu yabwe etuuse kulevyako mama kyeki mbakube naye nze njala okutegeeza abantu nti kale wamma kye mwakoze kyekituufu ne Dylan bulungi nnyo bw'oba badde ne munno ebbanga lyonna n'obaako siteepu gy'otuukako n'omusukkako oba ye n'akusukkako tekiba kirungi kumulekawo ate omanga mubadde ne munno ebbanga nga mutambula ate n'omuwala abadde ayagala nnyo okuyingira mu famire nemulaba nga mutuuse eya famire ebyo temubimanyi mwogera byogere naye temubimanyi abadde agyagala nnyo temubimanyi ayagala nnyo agibeeremu temubimanyi omuwala abadde ayagala agibeeremu nkubuulira kugamba mazima nkubuulira mabwa ekya famire eyo ekyo temukimanyi nze nkimanyi naye nze saagala gigendamu genda mu maaso otegedde actually tugende wakahimu yeri gibapeeko kubanga abasingira nabo bagamba mutabani wa misaji bireke ebyo sijja bigenda kireke kakati saagala kutankula agadi kyemba mbagamba nti abantu kye bakoze sigaze kye tulina tumanyi mu kwe gamba abantu kye bakoze kirungi nnyo kalo ne Dylan oba ndi bamaze ebbanga ddene nga baagalana mu bubi mu bulungi munaku bwabwe bakolako nebbaala wali era ng'oyo omwana yagiddukanya negwa oba omwana yagisuula oba yagwa bugwi naye abantu bakola bizinesi bulijjo ne zigwa ne bagikola kwegaba bakulaga nti babadde batambulira badde batambulira wamu kakali mu kutambulira awamu oba bakoze omukolo gwabwe gwe n'ovaayo n'otandika obbajjonkera oba okoze bubi baleke bagende batambuze ebintu byabwe feza ensoose bagimaze bagende ku yokubiri osanga neyokusatu banakola ki banagituukako nze ndowooza ekyo bakoze kirungi nze nga nze kubanga nze waliwo abantu bendabye ng'oli yali ne munne mu kalyoki ne bakuba ebidongo ne babeera bonna ye bwe yafunamu kukanya n'aleka n'ayitamu tegedde abawala babikola nnyo obadde ne munno n'abasajja si bawala bokka banawe wabere wakabi wamenye emitima gy'abawala mingi nze sirina ekyo tebakulimba nze sirina ekyo tebakulimba nze buli muntu gwe nalimbaddeko naye gyali ate mukwano gwange ate tunyumya ekyo kivako ki titwabeerawo kijjaawo nti nowamumenya omutima n'omulekawo n'ogenda omuntu gwomenya omutima temusobola kusigala nga mukola ki nga mwogera batono emitima giwona ate omutima ogumenye tebasobola tusigala era tuli bafamire era tunyumya n'omusaana gandi nagenda gindi ndi eno kati naye nga tusigala tunyumya olw'embeera gye tukola ki gye tuba tweyisaamu abawala bangi n'abasajja bangi olufuna abakazi ne babeera mu mbeera embi bwe bamala okufunamu akasente bapaaluuka ng'oli alekawo munne nga anoonya na mulala naye ng'ono omulala gw'onoonya teyaliyo nga mukola ki nga mutandika oluusi n'abakazi bangi munaddala tekikwata nnyo ku bakazi mukazi bw'afunamu ssente abadde oba MP talowooza mulenzi gwe yali naye musajja yamukubira ebifaananyi ebipande tamulowooza bw'atuuka mu paalamenti ng'apaala n'abalala
bwatuuka mu KCCA ng'apaala n'abalala abo bangi tubalabye ne bano bakkalo kye bakoze okubanga abadde n'omuntu ono nga tannakola linnya bwe lityo n'abeera naye ne bakola erinnya n'akuba alubamu esooka n'akuba eyokubiri eyokusatu n'eyokuna ng'era akyalina omuntu w'oyo kalo nze muwa ekitiibwa era muwa respect era mbaagaliza bufumbo in fact nammwe bannammwe abaana abawala abalala mulabire ku ekyo sekyewolekawo waaki olwokuba ng'olinnya ekiraasi kikugasa ki otandise kulumba bulumbi lumbi eki otandise kulumba omukazi yabadde ali ku kivulu eri ayimba omusajja n'amuwala mpaka kabina omusajja n'amuwala kabina nga kayitiridde omusajja yadduse ekikumi sekyewa yaliwo sekyewa teyakaagala omukazi omu ffe gwe tumanyi oyo yakaagala abakazi abangi ffe tumanyi omu kati gwe walina sekyewa n'olekawo nga sigambye mwebaba mulina ekyo kale sekyewa kyogamba oyo gwe yasookerako kati ate olagwekako ffe gwe tumanyi nze njogedde gwe lwaki oleeta betutamanyi gwe wasookerako annange kale tugende lwaki muleetamu sekyewa obutunda bwennyini bwakubuze lwaki muleetamu sekyewa omukazi w'obutunda aliwo zesoogera ku station ngenda kufiira wano wa butunda zesoogera ku station omukazi w'obutunda aliwo nze njogera ku muntu ogwo nkamaliza ekyobutunda enkola ebirina okutambula Nolini simulaba yandikuwadde obutunda wallahi anyway muflasing empoza ate kinakani kyekigira mwe kale namukubidde nga kakati embeera emunaye kati embeera eri bwe abaana abawala mukole nga Kalo n'Atongo okay kati awo nga tuvuddewo fumbirwa abalenzi bammwe omukulu Karimu Yerigi bagenza okera ku macha already ali mu misango egisuka mu billions ezisente zali mu kyogamu ate mu mbeera yemu omwana bamwita Ram yavuddeyo n'agamba ekyamuleta ku TikTok abadde azanya emizannyo gye ku gundi okwo nga afunye following nene n'agamba eno following teyagizimba lwakuba nti nali ayagala kukola ki naye wabula yagizimba asobole okuyisaawo ki message ye oluvannyuma message gye yayisizaawo nti omukulu Karimu Yerigi si mulungi Karimu Yerigi ali bubi musajja mubi era bamuyise sitaani etambula bowe bamuyita kati nkotinga byabwe nti abaana abalenzi yabakozesa abawala yabakozesa baganda baabwe ku myaka 11 yabeebakangako yensonga eri mu ddiro ya family ngate tubali tumumanyi munna business abadde ataddewo ne hotels ezenjawulo gundi ne bagamba abagagga si bagagga the rich are not rich kyekitegeeza nti muyinza okwana oli mugagga naye nga ku mutima toli mugagga ng'ebikolwa byokola si bagagga be balina obikola kye bategeeza the rich are not rich kakati ensonga za Karimu Yerigi ne abakyala abo b'abantu abambadde nnyo ku lusegere nze nkidabamu obuzibu ekisookera ddala Karimu ono ayinza oba yamunye ssente omwana ono ali mu kukola vidiyo ng'ayogera ekyo gwe yakuza obukuza kubanga omuntu ddala alumirirwa eggwanga n'alumirirwa abantu olw'ebikolobero abantu Karimu byazza atuusa ku bantu yandibadde yabyogera dda andi yagamba yali tanafuna lindako yandibadde yabyogera dda nga Karimu tannatuusa ku bantu bikolobero bawera 12 Karimu bw'ogamba nti yakozesa omwana omuto nga kati omwana essaawa eno yakula alina mu myaka oba 3 oba 2 oba toyambye eggwanga oba okitegedde okwata oba toyambye eggwanga okutaasa abalala olw'ensonga nti bwe bakuleetera omwana omukazi kati Karimu gwe yakozesa simanyi bano yali abaweerera bano baalinga ku ssomero lye n'abakozesa kati maana bakuze n'abamu baafumbirwa oba okitegedde tosobola kubanga olina ky'oyambye wadde bw'obanga waliwo ekiriwo wakati wa Karimu noono nze byange we mbiraba kyatuyambyeko kiri kimu nti atulaze ti Karimu tabadde mwesimbu ebbanga lyonna mu bulamu bwe bwonna abadde alina ebintu byakoze eki byakola ng'era abikola ku bannayuganda ng'abakola k'ebikolobero ekyakiyambye nti tukitegedde naye ate era ffe abamu twali twabitegeera dda Karimu era abamu tetubyewuunya waliwo omuvuzi w'emmotoka
eyafa myaka ati giringa mu abiri oba mwemeka nalina mwana muto naye twabiwulira nti era byalimu abakalimu. Okitegedde? Sikutegedde nti bino olumana byayogedde. Nkulaga nti Kalimu okukola ebikolobero si kipya. Si kipya. Gambe ffe twali baana bato, waliwo omuvuzi w'emmotoka eyafa naye twawulira nti byali mu Kalimu. Oba kitegedde? Twabiwulira naye nga tuli baana bato wayise emyaka wabali bamuyita Kiddu obaani wayise emyaka ndowooza kati nga 25 olabika gwe wali oyavula oba wali oyimirira. Okitegedde? Obumanyi onzivoola nnyo. Si kukuvoola nnyo naye Kalimu ebikolobero tukolaki. Kalimu abadde n'empisa nnungi nnyo, abadde n'empisa imini mbi nnyo nnyo nnyo, abadde mwefuuze. Waliwo okwefuula. Abadde mwefuuze. Okwefuula. Waliwo omusajja bamuyita Abitex yakola ekibulu awo wa Kalimu, waliwo n'omulala bamuyita eno ku beach. Ku Grand Imperial oba ku Imperial. Waliwo wano awalala wano Lwentebe. Oba ku beach. Beach. Nga Kalimu yeefuula okufa atya esente mulaganye zino bw'alaba abantu bangi n'azimba omutima n'akola ki nga yeefuula. Asobola n'okujja n'asanga muno ng'egundi kikize n'agamba nga yeefuula ng'akola ki. Kati ebintu bya Kalimu bibadde bangambye waliwo yamukolyako ku mazzi relative byalabirabye yangambye ate mukwemula akwata kisooka. Kati ate abagagga abo kizibu abamu kibalina bafuuka bannantagambwako bw'awemula bw'anaakukola ekintu onoomulopawo gundi. Era bannayuganda abamu balina omuze ogwo mulogo oyo omugagga sinawe ngenda mulopa genda omulope bamulijje empyakuba awemula. Kati abo abantu abo kyobola nti ebiseera ebimu baba basirika ng'abagagga bagenda mu maaso kukola ku bannayuganda. Ono mwana otamunenyeza kiri kyogambye wano otamunenyeza nti wali yatanafuna maanyi kasobola kwogera. Yes, yali tanafuna maanyi naye tulina obbabuulira bakitegeera nti okusirika ng'oli awantu oli abusigala awantu somewhere oba oli mukozi oba oli mu omanyi topiki eno nnene gyolaba mugirabira Kalimu nti oyinza oba ng'oli abusigala awantu okola oba oli samba boy oba oli gate keeper naye ng'olaba omusajja w'okola ayina ebintu byakola ayingiza abaana abato akola biki waliwo ebitagenda bulungi tolinda nti gwe lw'olyawukana naye olina byogera oveeyo olwoka oyamba eggwanga. Otegedde osobola n'okukeera awo omulimu n'ogusuulawo n'ogamba ow'ekitiibwa okusinza ku byokola mukulu ngenze ate osiibula woosiibula ayinza okuvaawo ate omulabye ng'abikola ate omusiibule osogamba ndi munnange oba kangendeko mu kyalo nkyale n'ogenda mu kyalo nkyala n'otuuka ku kyalo n'ofuna osino reportinga kuba bannayuganda bangi bafuna ebikolobero. Abo nabo baagulwa dda. Abantu bafuna ebikolobero bingi nnyo nnyo nga bw'olaba. Kati abaana Kalimu abo bye yasobya mu kasirise mu mbeera embi n'abamu yabatuusaako nga tebasobola kwogera. Abaana babeera ne bw'obeera ku ssomero Headmaster naye mutabukire abantu bategemu omutima ogukola ki. Tojjukira omugezi bami racing waliwo n'essomero liri awo eyafa ne baleetanga abaana bonna waliwo n'essomero liri awo nkuyamba abaana abakozesa okufa awo ku Ntebe Road awo essomero ly'amaanyi nnyo naye abaana ogalaba abakozesezza abawasizza bajja kubuubuza obujulizi. Ate nze essomero ngambye essomero kati gwegenda amasomero gwe paala ku masomero gonna mu komenti abantu banaamanya ssomero ki oba banaalitubuulira. Naye ebyo byonna bijja olw'abantu abo abaana mukyala we yajjamu okkoza jjeemu n'akoowa abo abaana okutya kiralabika kitya nga ndyope headmaster kiralabika kitya nga osi nkoze eki osi mugambyeko mubeere n'omutima egiguma baleme bakozesa bikolobero nga Kalimu byazaakola ku bantu nga Kalimu byazaakola ku baana abakola. Abaana babeera mu ofiisi omwo nga bali mu bizibu. Okitegedde? Ate baana batono nnyo abaana babeera mu ziwooteeri omwo batambuza emmere bakola ki naye nga bosi amuga gwe toddamu genda
nkubire nkyesimu bambi kanyabo ne kakuba atakaagala okuweereza emmere kafune singi kakaaga bakayita muloji mukayita muloji balina okatwala gye bakatutte naye nga kagenda lwa butayagala kagenda lwa mulimu akakaaga ako ke kafuna oluusi ke kaliisa efamire oluusi kamulekwa ne bano bagamba yabaleetanga bamulekwa mbuye mu kuyamba abadde apapa nga mboli mulekwa akutwalirawo okitegedde ngera bagamba ne kalimu ayina omutima mulungi abana bagundi abayambye kumba omulimu oguli wano mubi gusinga n'okukuyambako kyakututte abantu abo bintu bangi nnyo ababikola nenze nsaba bw'oba awantu ng'olaba waliwo ebitatambula bulungi okutaasa banno n'okutaasa ensi awo ddukawo yogera kubanga ebintu ebyo lwaki olese kyakalimu tubirabye ne Brian bwe yabadde Bula White jajja White yakolanga abantu ku baana biki wabiwulirako emabega nga basirika kati wuyo omuntu yagenda kufiirayo so zinowooza kyandibadde kiyamba nnyo bwe tuba tulabye ebikolobero nga waliwo ekitatambula bulungi twogere kubanga dayasi avaayo n'ayogera n'atuleeta wano temulina kye mumuwa naye avaayo nabandi n'agamba mpulira kino na kino abantu ne muyigamu abala ne mutegeera naye nga nze kyandibadde ndowooza kyandibadde kirungi ffenna oba bannayuganda abantu bano bavaayo ne boogera gavumenti erina ministries ez'enjawulo ezirina okugendamu ebyo ebintu kati ngenda kuwa ekyokulabako a case in point minisita w'abavubuka ku bino ebintu ebyogerwa byonna yandibadde yavuddeyo dda ministry ya ethics yandibadde yavuddeyo dda ministry ya gender kuba mwe mugwa gundi okulabirira abaana embeera y'abantu yandibadde yavuddeyo dda sinawulirako kontino bamusamoninze ku poliisi yonna ajje okole ki andi kino kintu kigenze kati lunaku tuli lwakusatu oba lwakuna ng'abaana bavaayo omuvubuka yasuse n'avaayo omuwala omulala n'avaayo kati baweze basatu kati ne comments audios zitandise okufuluma nti oli kyayogerako nange kyantuukako ku musajja y'omu oli kyayogerako naffe twakirabako nenga tetusobola kwogera bajja ojja kufa biki but tunalabayoko muntu yenna abalwanirira eddembe ly'obuntu sinabawulyako nga bavaayo kakati Uganda eno erina ekintu ekyajukola obubi ate era nga tunaba tugenda kukimalawo okutandikira ddala ku ntandikwa kati Karimu gwe twogerako investor neyo yafuka mu Uganda mu kubeera investor ekimugwako kyonna eggwanga lirabanga erifiiriddwa okitegedde lirabanga erikola ki erifiiriddwa bwe batunula abantu Karimu bazizaako emisango bakozeeko ebikolobero bwe baba 5 oli ayinza obatuna n'agamba abo tebakola impact nga balabanga akakunkumuka okusira ku byakoze eki ayingiza emisolo amawoteri ge gakola bwebyo ne bwebiti abo Uganda bwe yayonoonekera abantu gye batunuulira tebatunuulira cause kikola impact kikola ku society kikola ku society bo batunulira ono twali tumuvunamu ssente ate kakati oyo investor awadde abantu bangi emirimu akoze biki ebyo batunulira bawe emirimu bayo naye nga bawe emirimu bakola ki bayonoona kati kiri kyogambye ekyaba minisita tebasobola muyingiramu wano tekisoboka batono nnyo ensi endala nnyo okujjako nga abantu abazibu ennyo baba abafana batyange babazze mu bukulembeze bebasobola okukwata abantu nga Bakalimu ne babalijja ne mugamba Kalimu wadde olina hoteri wadde olina ki wadde okola ki negende luzira ekyo kyokola kubanga olaba ne bano booyogerako tebasobola kikola kubanga ne mumanyi lwaki kyoyogedde nnyinza okukkiriza Bula White ng'akyaziina nga zitokomoka nga tagambwako zamaze muggwako ne bamugomba kitegedde okitegera kyegamba bwe batyo batambula kati ate jjukira newa osi gyogenda okuloopa Bula yani bayitiye oba Karimu oyampadde yakakadde ne poliisi zennyini zityaba abasajja zirema okwasisa amateeka gaazo ng'amateeka bwe gagamba ne batunuulira obugagga bw'omuntu n'ettooke lyamuleetera ku weekend wa poliisi yatunuulira tatunuulira kintu kikola ki kigenda mu maaso kibi kati problemu
yetufuna era ye problem eri mu Uganda muno ti abantu abali mu bifo eby'obuvunaanyizibwa tebasobola kozesa buvunaanyizibwa bwabwe oba poliisi kyegamba bo batunuulira oli omugagga abadde ayamba kino kyobola omugagga ayinza okugera n'akwata akaana ku kyalo n'akasobyako ne kivuuka nno mulaga naye mugagga abadde atuyamba oyo okitegedde atumuleke bambi omugagga bandimulese naye omuntu waba akoze ekintu ekimenya amateeka oba mugagga oba mwavu balina muvunaana kintu kyekitya kati waliwo Obama omumanyi era abeera ku Maddox ennyo omutegedde abeera mu bivulu Obama eddoboozi lyafulumidde ku peegi ya chicken ndoza chicken gwe kati yafuuse linki gye bali n'agamba ono omuvubuka alimba oyo omwana tebamukola kiti bamusobyako ku myaka 11 n'agamba muzeeyi waffe yamuwasa ku myaka 16 ne bamubuuza Obama kyoyogera olinga akasukayo muzeeyi wo mu muliro nti kituufu yabikolanga kuba n'emyaka 16 omwana batakkirizibwa kukola ki ate n'engeri gy'oyogeramu olaga nti neera omwana yali takoze kiti yeeyagalidde nagamba asista waabo tebakwata mukwate ku myaka 11 nga bo weboogera oli yamukwata n'amuwasa ku myaka 16 nange kakati eno Uganda olina ogimanya bweti ndowooza mwe basigenderedde nnyo wano ayinza okuba nga ggwe ndowooza n'abalala betukola nabo abajja ne baogera ensonga nga bagyogera mu butuufu bwayo nga tebabawadde ssente abantu abasinga kati ng'ekino ekyagudde ku mugagga oli adduka mangu nnyo omugagga tamunoonya namunoonya yavaayo n'awolereza omugagga amusangayo busanza nga ne byawolereza tabimanyi nga tasobola kutunuulira kintu kya kintu waba ali awo omugagga namugamba mumpitire omwana oyo mumunoonyeze mu kumunoonyeza wayogedde bulungi kwatayo ameka 5 kati ebintu byonna wano ebigwa mu Uganda byogera bannamawulire Obama bagenda mu kiti y'abannamawulire oba juki bafuuka bangi batikitoka bangi kati oli bw'alaba ekintu anoonya nkifuniramu ye nga anoonya nkifuniddemu wa batono nnyo abatunuulira eggwanga batono nnyo abajja ne bagamba naye Kalimu kye yakola kibi yabeera ku saidi zera ne mukwano gwange yangamba nze siva ku mugagga zembera ku saidi ya mugagga oba okoze etya oba akoze atya ndi ku saidi ya mugagga nangamba mawatovanga ku mugagga ne mugamba nze mpulira kiba kinkaluubirira okwogera ekintu nga ndaba siwe kyandibadde kati abantu abasinga ggwe boolaba abavaayo kati ng'oyo ayinza oba nga amaze ebbanga talaba mugagga nga baali bayawukana nadda Obama kuba embeera gy'abadde abeeramu badde sigitegeera nange Obama ono omweru n'ategeka naye n'ebivulu abadde abeera mu bisapatu biri awo tebikwatagana nga tava mu climax awo atambula bwati Obama mumanyi era yali akozesa nnyo mayinja yoyo amwagala nnyo era ina ne weyabeera ku gaali ya gundi ya Maddox kati Obama gwoyogerako mumanyi Obama yali ategeka naye ebivulu by'ebikira alina gy'atwala abayimbi mbu yawaganyiza emyaka oba akolagana n'abamabaala abo naye Obama naye amaze ebbanga talaba Kalimu naye nga taata we oba nga ajjukira omugagga bye yamukolera tomanya n'agamba nze nina kakati nange okuvaayo nkole empolereza omugagga nkomewo eka nsobola okudda ewaka nkomyewo nti omanyiza naliko n'omuyimbi n'aŋŋamba naveeri n'enzira eno kati bwe nabeera awo neŋŋaha naye kati nzizeeyo entya eri pabwe navaayo n'enzira eno ate neno ne batanyaniza bulungi neno nkomawo ntya kati nkomyewo enti n'agamba nina okugamba muzeeyi n'alyoka akola ki Jetofu kati Obama yanoonyeza wakomerawo waka ng'alina kutabula butabuzi kintu omuyimbi yanyumiza nawe nagwere n'agamba nayiseeko egindi abantu baaganye olwadda jadda kati bamala okuba baaganye eno nayo agenda batateredde neno agize ate newavuddeyo n'agamba nzizeeyo ntya naye ono mu kwagala okudde entabula gy'atabudde ekintu ate ng'alinga eyayonoonya ekyonoona kakati ono
naye ayinza okubanga yayagadde kirimbadde kyakulabirako kijja bulungi nnyo wano nnyo kuba noono naye yanoonyeza waakomerawo kuba embeera gy'abaddemu gye tubadde tumulamu tebadde weebale nnyo kati ate bayanoonyeza bannanga ayagala okukwana buli kiramu bwaddayo kati mukuddayo ng'alina okukola vidiyo awolereze kati olaawo n'abakola vidiyo yali tava mu sawuna ya wano ku gundi mumanyi bulungi abamu balabye ekikutte ku mugagga nsemberedde nti omugagga nzirayo ntya abo nabo gye bali mu bintu byetukola kakati nze omugagga nina kuwolereza mugagga wendi mugirako wonna nga vidiyo nzimulago waayo ugamba olaba obagambe munoonyeza omwana oyo nze mbiwulidde bingi ekituufu kyoli abeerawo nakuba essimu n'agamba waaye olina essimu ya gundi ginfunire yayogedde bulungi nnyo wadde abantu bafiiriddwe omwala gwakulukuse naye ye kyakoze kirungi n'afuna ssente kati Uganda bwetyo bwekolaki bwetambula naye nze ndowooza abantu tusigale nga waliwo bye tulaba nga sibyakusaagiramu addala bakwayaku Obama wano osooka ombuulire enki yakoze okugamba mbuno okukyanganya emyaka kuba kiba kiraba kitulagira ddala nti kituufu omugagga abadde abikola nga abaana bato abaana tebanneetuuka kuba etteeka lya Uganda kasita obeera mu Uganda ne woba obadde mu America n'ojja n'otuuka mu Uganda beekulinako obuvunaanyizibwa ekintu kyonna kyokoze nga tekigwa mu mateeka g'ensi oba olimenye okitegedde kali mu ligi tujja kukkiriza nti kale asobola okuba si Munnayuganda naye ekintu ky'abakoze bwe banga bagamba nti myaka 18 ffe tutandikira okumanya nti oyo omwana akuze asobola okufumbirwa asobola okukola ebintu byonna gwe n'ojja n'ogamba mbawo balimba taata wange yawasa omwana oyo ku myaka 16 ng'ebula emyaka 2 omwana yeetuuke ekiro kiri kyayogedde nti wa myaka 16 era yali era kigambi kiri yapapi okwagala okuddayo okuddayo nayogera yalowoozeza nti amuwolereza naye n'okwagala 16 kiba kikyamu ekisooka kibeera ddala yakakasiza ddala nti abadde ayagala abaana abato kibeera ddala kyamu oba wakakasiza nti abadde ayagala abaana abato naye nze nakusigira ekifaananyi ekinene negamba nti si Kalimu yekka abantu bangi nnyo bakozesa abaana akaana ne kajja okusabaawo omulimu nga bawolaba kaana kato abagagga bave mu bintu ebyo ekyo balanze kugambe nti topiki kyazze ku Kalimu naye bangi nnyo abakola ebintu ebyo okitegedde bave mu nkola eyo era nze nenkubiriza poliisi ebakwate bwebanga ekiwulidde nenkubiriza omuntu bwobanga olina awantu ne bwaba headmaster ng'omulaba atwala akaana akato awo oyogedde naye poliisi okitegedde yabwere bwe vaayo oli bwavaayo n'ayogera asobola vaayo n'agamba omuntu nga ggwe kati ate gwe n'oba mukambwe nnyo eri poliisi okitegedde poliisi wadde nayo egira ne waliwo abantu abagiremerako omuntu agamba guno ate olinga talina na ssente n'alemera ku poliisi kati gwe baba mwana muwala ebintu ebyo lwabamwe onuwatate mubigobera nze waliwo n'essomero lye nalaba baleetawo omusajja so nga abadde akozesa abaana b'essomero ne bagamba oba lyali awo gundi awo nankuwadde awo waliwo neyafa lyali awo nankuwadde naye nga bagamba essomero eryo omusajja abadde akozesa abaana ab'essomero abayita mu gundi n'abayita abaana nga baweranga 4 abaana tubateekemu omutima abantu tubateekemu omutima okusobola okwogera ekintu okitegedde tuve mu muzannyo abantu bajja kuyiga tebajja bidda Karimu tumuveeko naye ekikolwa si kirungi ebintu byapeni naddala mu byalo eyo abantu bava eno n'agenda ku kyalo n'ateekako ennyumba eyakabi n'amaliza nga ekyalo kyonna abaana bonna abato abayiseemu NGOs ezo zirina emisango eyo batudde najyo bwe kiri naye ng'omuntu ali ku kyalo poliisi yonna yagigula naye ng'abantu baliko ng'ali ku kyalo alinako abaana 15 nga bonna abaana balina mu baana 15 tebaweza myakako nga omwana yazadde mwana munne agalirekabwire nze nayinako abantu wendi era omusajja ajja musajja mukulu ajja n'omwana ndaba mwana muto naye tula wali nenywa caayi naye ngaatula wali era ngera owulira nga kinnumiriza nengera ne bagamba gye baleko ssebo omwana ono muyitoota mutamuwalawo oba
Omusajja n'atanziramu. Nemuga kwa ndaba mwana muto naye ate engeri embeera gye yendabawo eraga yakweyaga. Kubanga nandimuyise muwalawo nti gozze naye. Naye ate bwe nzira mu kyamuwalawo ate ndaba enkwata gy'omukwatira naki nga tulina mu woteeri nga ndaba tekola. Ne mumuuza omwana gwo ono muyita otya? Akawala nekala omutima n'aba facing etidde. Okimanyi omusajja yasituka n'akalekaawo. N'agenda. Nga kitegeeza yali ajjeko n'eyo mubende. Naye olaba nga kamukubira essimu. Transport. Nozale kamugamba awo tuveewo. Era ne bavaawo. Era akawala kavaawo kokka. Ngira basisinkana ebuva. Oba basisinkana naye singa kati. Ng'ekikwate bakikoledde mu maaso go. Singa enkola yebeerawo n'olaba omuntu ng'omwekengeddemu. N'okwata nze gambye ndaba abantu bangi abo bakaliimu. Oyo kaliimu yandibadde n'entandika okuyoola abo abasajja bonna abagagga abo. Abaana bafunye ebizibu. Bizibu babifunye mu school fees, babifunye mu ki lw'abantu abo bwe bati abafaananga bakaliimu. Tona kuwala. Anti munaye. Ebyo bibeera. Uganda bw'etambula. Ovuddewo oli eyamye omulabirira omwana n'agenda alina ennaku y'abazadde be bafudde ate n'omuteeka ku nnaku y'emigo nga tanneetuuka. Bwe bosanga abaana ate abo omwana bamuteeka mu nnaku nga tanneetuuka bwe bolaba era ne bazaala obwana era obwana ne bubeera bu street kid. Wamala okuzaalamu ate ate ng'akugoba. Anti yakukola olukati gweteeza omwana omuto oba mukola olubuto kyakola ennyo gwe oli kigagga wamusanga mu woteeri ng'agenda wajjajjaawe mu kyalo. Mukwagala okuyiyabeeza omwana amuleka mu kyalo ajje e Kampala. Omwana amuleka mu kyalo ajje e Kampala. Kyokka ne mu maka gazze okuyiyizamu era ne bamwongera. Ate ne bamwongera. Be abaana b'osanga nga bali eyo tebasomye. Omwana olukulamu naye n'aweza emyaka 7 n'ayingira city. Ebintu bingi nnyo ebibivaamu. Era wandigenza wadde ogende wabbalamu. N'akwata ssente n'azikuwa. Otandika okusomesa abantu ebintu ebyo. Ave mu muzannyo. Ali mu campaign. Otegere ebyo ebintu bwe bityo bwe bitambula. Kubanga akaana munne we kasanga omugagga ng'ate kamutwalidde emmere. N'akayingiza mu ofiisi. Osuubira omugagga omutwale waako. Okawasa. Asobola. Era we kamukubira munnange wakati biki ndieno wajjajja ndi mulwadde jjukira basonga ne balwalamu awo. Tekabimanya. Olumuko tekabimanyi na bimanya. Kala bakase sema kakola kigaera bakazi nje waba basenga wagamba omwana yafuna olubuto oba yalujjawa. Lusina kote kama bakuzana bigambo bikatategera omwana yasoba kubuza nasoba. Awo tebakoze ensabo betaaga kuganira abakalimu. Namenye tukirabira wano. Nekiwanvu blood ekide kiwanvu. Anyway, Sauda Madada. Wamulabya nawo ndo batomanyi simanyi ki? Tugere maaso. Simanyi ki? Ekiriwa. Kyogambe kye simanyi. Ngera gamba tike chicken weri olw'enkoko ennungi okubanga akakoko tukalya ku tike chicken kasito tuke machine opposite paka last waliwo engundi gye bayita tike chicken. Twandise no mpaka wapatanye. Ngenda kuyita. Wapatanye tike chicken mugende mufunewo akakoko era wetuva wano omukulu agambye twantwala wana batantutewo era nja kudda ku Lwokusatu mbagambe ngenda kutwala nditakikoze. Okay. Naye nga olunaku lwali lwa kumeka lwa kubiri lwa Monday abaana ba struggle babakomyawo mu kooti. Emabegako nga babalese mu kooti omu ali mu kubawuliriza yavayo n'akuba omulanga n'agamba yavayo n'akuba omulanga n'agamba nti no abamu ku bantu baffe betuwolereza batutegeeza nti mu kkomera gye mwabasibira tebali bulungi tubali tusaba bafune medication nga we kyali ku gundi ng'ali e Masaka Edi Mutwe wakwati ye musajja yali strong omuntu n'obulaba ng'ali strong naye ak'obukazi tekabulamu omuntu asobola okugonda olw'ekitonde kye ne bavaayo ne babanyonyo ne bagamba tubadde twagala abaana bamu bagende bafune obujjanjabi. Olunaku mweno wiiki yennyini tulaba Sauda Madada bamukomezaawo ambulance yeyamuzaayo. Ngendaba omwogezi wa
w'amakomera ng'avaayo ayogera ebintu ebitali bitakwatagana bulungi. Simanyi oba wamulaba bulungi era ebintu bye yajja n'ayogera nti ali ku treatment bibi naye nga omuntu mutuusiza ku gundi. Embeera ya Sauda Madada n'okuba bail ng'ate bagibabba mu bukyamu buli kimu baakita bwe baleeta omuntu nti ono yagenda okweyimirira nga bagamba nti oyo tali eligible nti oba kale muluga tasaanidde tabeera naawe simanyi simu ayinza okudduka ne topulako gye tumujja. Embeera ogiraba otya kuba yasasema omusaayi mu maaso gaabwe wennyini bwe bennyini bafuluma bamukwatiridde bamutwala mu ambulance mu kukuza balance musaayi mwerere gwe gwafuluma. Yembeera abana gye balimu medication tebafuna. Tujjukira nga Edi Mutwakayana bampa ekintu eki painkillers zokka. Nekintu ekyo embeera eyo yaliwo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno wiiki eno gye tuli kkooti enabweru. Ndowooza ye wiiki eno 18 leero mmeka zibaaza abadde Mande oba Lwakubiri mu kkooti enabweru nga bakomezzaawo be bayita ba political prisoners. Babaleeta mu kkooti era ku olwo ndowooza bakomezzaawo n'ono mukyalo bayazze naye yakomyewo gwe bakwata gwe basooka okukwata luligo bukwati bamuyita Olivia naye bamukomezzaawo. Naye embeera ya Uganda omanyize balo mwanteka mu bintu bino ngezaako nnyo okufolowinga buli ekitambula kubanga mmanyi nti essaawa yonna Dayasi aŋŋamba nti tugenda kwogera ku kino mbifolowinga nnyo era ne mbimanya bwe bitambula. Naye bw'otunula embeera ya Uganda bweri ekkooti zaafa mazima amatuufu. Nze ngenze mu kkooti emirundi mingi ngenze mu kkooti naddala ku guno omusango gwa Kanokiza Besigye ngenzeeyo nnyo mu kkooti emirundi nga tunagenda mu maaso nawuliddeko nti nno naye yazirikira Mugondi. Is it true? Nakiwulira naye saakikakasa ndi mu bukujukuju ne bamuddusa nabirabaawo nti naye yafunyeemu obuzibu. Ne ndaba n'ambulance nagiraba nako ng'eringa emutwala naye saakirondoola nnyo kikola kimanya naye nkugamba kitegeeza omala kutukira ddala balyoke nkugamba ebibeera mu kkooti ezifaanana nga zino eziri mu baswani Sauda Madada. Kkooti za Uganda zaayonooneka tezikyaliko nti ziri ku mateeka gali gennyini amatuufu. Zirina okuba nga ziri ku order ng'erina gy'eva gye tutamanyi wagyeva. Omuntu nga Madada omuntu nga oli bali abasooka okusiba Edi Mutwe ba Akireewo abo nabo olaba ebibajje bibatambulirako bikulaga nti waliwo embeera eteri ntuufu eteri ya buntu bulamu mu kkooti za Uganda. Kubanga waliwo olunaku lwe nalabira ddala ng'abantu bazze okweyimirira abo ba Edi Mutwe bazze okweyimirira ba Akireewo naye nga bw'otulira abantu abaze bavunaanyizibwa omuroopu omulala simanyi mubaka wa palamenti omulala meya agenda na bukyokya ng'olaba abantu omulala mukyala wa muntu naye nga ekkooti byeziddamu bo tebali eligible bakisobola ekyapa wakisobola baga nti ono omukazi we basobola okwawukana essaawa yonna ng'olaba ekkooti ze biddamu tebirinawo bikwataganira n'amateeka tebirinawo bikwataganira na bintu bya misango wabula nga byaddamu ebintu by'olaba ebitakyalina byotosobola nange ataasoma nesobola kuwa tyerimesezza ono okumweyimirira. Ekyo ne kireetera abantu okugenda nga bafuna ebizibu mu makooti naye nga kivudde ku balamuzi. Omulamuzi bamuleetera omuntu nga balaba ali awo mutuufu yeetaaga agenda kujjanjaba n'agaana ne bamutwala bayita emyezi 8 oba 10 n'afa. Era omulamuzi ye n'asigala nga tategedde nti kozi yava ku ye. Twalabikangwekyo okulabirako ekyasejjirinya. Tebalanze kkooti z'abantu waliwo ebintu by'olumu bye zikola ne sibitunula nako. Nga ndaba nga mpulira busungu olaba Sejjirinya yabeera mu kkooti basaba emirundi ng'ena nga bamusaba agenda ne basaba Sejjirinya agenda jjanjabwe n'awanika n'ebigere n'abagamba banaye n'awanika n'ebigere nga bivunze ne bagenda ne process ng'esaba busabye agenda jjanjabwe ekkooti n'egaana okutwala Sejjirinya okumujjanjaba
naye ekikwewuunyisa nga Ssegirinya yafa nakati tebafunangamu kyakuyiga. Nga Ssegirinya yafa n'aviira mu kkomera nga nakati olaba tebafunangamu kyakuyiga. Abo baba bali ku kintu ekituufu. Kubanga okufa kwa Ssegirinya kwandibadde kubalaga mbaga twagaana nno omulamuzi gundi yakola bwani ne bwati ne bagaana Ssegirinya n'akyajjanjabwa n'afa. Ebintu ebyo ne bitaddamu kubeerawo. Kati bwe tunulira Sauda Madada yazze mu kooti nga yenna asesema musaayi nga n'okumuwanirira bamuwaniridde abantu bana ne ye oleeta otya omuntu mu kooti pulizona bwe ddala abakulira amakomera naawe abaleeta abantu mu kooti nga gwe oli awo okulira abantu abo abasirikale bano abaleeta abasibe mu kooti n'ojja omuntu eruzira n'omuteeka mu baasi n'omuleeta ng'ate omuleese yeebake mu kayumba. Wano Bernard yakuba bukuba endulu omulamuzi n'agamba mutwale mu omuleese kubanga ye Sauda babaleese ye tebamutadde na mu kooti. Bamutadde mu kayumba. Ati yali tasobola ye. Kakati wabadde omugira kyeruzira. Kati waliwo abantu obutategeera bulungi nyo banga jogere ne wali abantu obutamanya bulungi bintu bitambula. Gwe ne bagamba nti gwe musirikale otwala abantu mu kooti. Nojjayo atasobola kutambula. N'omuleeta omulese mu kooti ate n'omuleka mu kayumba nga yeebase n'oyingiza abalala. Yogera wali nti ono kooti muwandiikire kooti mugigambe nti omulwadde ono mulwadde. Omusibe bw'atagenda kujja mulwadde. Tasobola kujja mulwadde. Balenze simanyi amaya omusibe ono tagenda kusobola kujja mu gundi mulwadde. Ekyo kimala. Mama gwe musango kakubadde nawo. Oba ono omusibe ono tumutwale mu ddwaliro. Pozi nga kooti yeyina okulagira. Ne eddwaliro batugamba bulijjo mu prison timulimu amalwaliro. N'amalwaliro gajjanjaba bwe gatyo omuntu ng'asesema omusaayi. Nolaba omwogezi w'amakomera n'avaayo nga n'ebyayogera olaba tebikwatagana. Mwakebera omulwadde mwakimanya nti omulwadde n'abagamba abadde yajja mu kkomera ng'ayinamu obulwadde bwe. Bw'aba yayinamu obulwadde bwe ani aleetedde obulwadde bwe okwongera okusajjuka. Kitegeeza treatment gy'alina ofuna ng'ali ewaabwe. Takyagifuna. Emmere gy'alina okulya mu kkomera temugirinaayo. Dira omuntu olwedde bamaze okugamba nti mulwadde alina ebizibu bye, kwata omuntu oyo muwe bondi. Ogibayita beyiro. Agende asobole okubeerawo nga bw'akomawo mu kooti, bw'abawaka bw'akomawo mu kooti, kimala. Neggwe nondi wano tetukyalina kooti za Uganda kuyamba abantu naddala ate abantu nga balimu ebyobufuzi ebyo. Abantu okimanyi bawezezza kati omwezi ennaku 6 ziweze tebannaba kubaako kibabagamba. Dokita Kizza Besigye awezezza omwaka mulamba tebalina kibamu. Babagamba tebaleetanga abali n'omusakale mu musalira agenda asavinga. Tebaleetanga bujulizi kati atandise okwoza buli kaseera babuzaabuza. Ne bano nabo bono babuzaabuza ne babuzaabuza. Ne bano kyekimu baakireewo babuzaabuza. Bwe babajjeeri bwe babatwala mu yeno babajje Masaka babatute nabweru kati kakati wawajjawo embeera y'okutandika abalamuzi okulinya ebisenge mwe muba mugireese. Kubanga embeera esobola okujjawo naye nga evudde mmwe mu mbeera gye mwaleetawo. Nolaba omulamuzi alinnya ekisenge abuuka. Nze ndowooza omulamuzi bamututeeka kudde kumbe yakyereetedde bino bye yakolanga. Nze ndowooza abalamuzi olw'okukuuma eggwanga lyaffe lino nga lirimu emirembe, olw'okukuuma eggwanga lyaffe lino nga twagala litambule, n'abantu obutanyiiga nnyo okutuuka kwekyawa, tukole ebintu mu makubo amatuufu. Omuntu ayetaaga okuwa beyiro nga tulaba ddala obulamu bwe buli mu mbeera mbi, tukwate ebeyiro tugimuwe, mukwate ebeyiro mugimuwe ave waka nga bwajja mu kooti. Okitegedde muyina intelligence oli abatalina yalina kudduka abajja kubeerawo. Wala ne Sauda Madada mwamukwata afuluma era ne mumuzza.
bwe mumuzane mumuvunaana ate nammwe bannabyabufuzi nammwe abawagira ebibiina mulekerawo ensonga z'abantu ano naddala abali mu basibe ozireeta mu sayansi. Omuntu ali mu bulumi naye mutujja kumulamwa. Omuntu ali mu bulumi bw'ate ogweyogera ebitwataka. Oli ali mu bulumi ogenda ogamba nti ate gundi yamusiba. Gundi yakola kino. Ogamba lwolwo otuuka ne bikola ki? Ebikutabula. Abantu baba mukomera ffenna tubeere wamu kusooka kununula bannaffe. Munnayuganda mwe musanga ng'alina ekizibu sooka kumanya nti ono munnayuganda yeetaaga kununulwa. Naye mulina ebintu bye mugenda mukola byesitegeera. Era ekintu ekyo ate nakyo kijja kukula. Bagamba oyo wa Nuupu oba abasiba basibe. Oyo wa Gundi oba abasiba basibe. Olaba eggwanga bwe litagudde. So nze ndowooza twetolooze tusobole okutambulira awamu. Gundi ba Nuupu candidates nalabye batandise okusuulawo Tawero. Balabye ow'embalala yagisuddewo n'alekera owayajje nga tali Gundi. Ne tulaba n'ow'ennebbi Gundi ne bafuluma epanti yajja n'opposite Nyamutooro. Wabula Kenzo olunaku lwajja yadde ayogerako mu Gundi n'agamba ekyo Nuupu ye yakikoze nga baagala onajja n'opposite. Mbu baadde baagala talkability ejje mbu Nuupu bagimanye ennebbi kuba tebagimanyi. Ye teesa ya Kenzo. Ekitu ya Kenzo simanyi wamulabye. Simanyi samulabye naye yayinza okuba naye endowooza ye. Ka video kalina jakatera y'abantu. Naye kigiri baligamba nti ebyobufuzi bya Uganda byatuuka buli omu n'asikangaza wawe. Era Kenzo we yagambidde n'ogamba sooka oliize we yagambidde n'agamba mbu aba Nuupu singa temumwogera nako kuba ye pioneer wa people power y'omu ku baakola people power ekitibwa yakyewadde. Era agamba bwe bamusanga balina nakumwebaza bwebazi kuba mbu ebibala byonna bye bali mu kufuna maanyi ge. Ali kakati kyegamba naye abatandika people power bali bameka kyegamba Kenzo omanyi ebyobufuzi bino biralamu ate bannayuganda tulina ekintu kye tutamanyi era nga kikyatomeza nnyo. Kati Kenzo bw'amala okwogera ebintu ebyo ng'olabye ebituufu nedda naye ati amazopo ali mu kupoisoninga abantu ye aba alina kyabateekamu. Kati kyabateekamu ekyo muveeyo nammwe mukole ki? Mukyogereko mwataakinge mwe mwataakinge efuuke emboozi. Oba kitegedde efuuke ki? naye buli kimu ye naye gwe bw'oba omulaba mu people power yalimu. Ate kati gwe omuleka yakuba ndoza volongoto omuleka n'ayogera ekintu kye ne kitambulira awo ekyo ne kiggwa. Omanyi level gye yeetadde ku level ya Gundi yono yali prime minister ani omwami yali prime minister yali yeesimbye okuba president ng'aleese ekibiina kye Amama Mbabazi. Ye level gye yeetaddeko yagambye kiringa woonoosanga ab'NRM nga bavuma Amama Mbabazi ye level sebo gye yeetaddeko. Kyolina omanya nti eno wano e Uganda abaana bali mu kukola buli kimu kyonna ekibayisaawo. Waliwo akola ekimuyisaawo mu bubi, waliwo akola ekimuyisaawo mu bulungi. Anti eno abaana bali mu mukuba era ffe abayisa kati kanguye Kenzo ne bona omukuba banne be bamwekubira. Kenzo anti banne ne bwe banaamukuba sigamba gwe. Kenzo kati ne bwe bamukuba yamala dda okubba ssente ze n'azifuna. Bainazi bamusuuza ali amunyivu. Anti ne bamusuuza abatamatira bamatizi kuba kati Kenzo saawa eno ne bwavaayo n'aganza ebintu bivuddemu bavumye nnyo. Yamala dda okukola ki? Okuŋŋaanyaawo. Era nze mbeera kuba ye singa kati nvaayo n'okuvaayo. Ate ng'ali mulwana n'ababbebe. Ali mu kulwana. Era mu interview gye yakoze mwe yagambidde nino amulwana waliwo making abantu be bamukube. Ali mu kulwana ne babbebe. Ye akyalina kyagoba. Era akirengera kati mukyala we yayiseemu. Opposite agenda kuba minisita. Oba nakati minisita agenda kuba ani MP balonda minisita. Ojja laba nga bamulonze nti yewa abavubuka. Kenzo basigala bafuna. Otegede kati Kenzo oba omuntu amwagala batamwagala yaguma ne bavuma ne bakola ki ne ekintu n'akiyingira kati ate mu kukiyingira Mungu n'amuyamba n'afunayo kyakola ki kati alina okwogera byonna by'ayagala. Otegede alina okwogera ebintu byonna alina okuduula alina okukola ki takyeguya wadde n'akamu takyalina kyayagaza bantu. Era byobalaba bali eyo balwanira ssente. Oba gwe obaddemu oba tobaddeemu b'ekintu kyabwe ekyo baamala okuggwerayo ne bagamba ffe katubeere wano mu kuwuutanya. Okuba kuwuutanya. Era bali mu kuwuutanya. Kenzo oba okola otya oba omuki oba ki
ye yamala dda okufuna watambulira n'aleeta federation bagiyiwamu ssente. Omanyi bano eno gavumenti yakubuzaabuza naye nga bayimbi bonna baba bamugyeko oli bwafuna ani bamugyeko ng'amaze okufuna nga badde tabawadde. Oyo Kenzo ogwo omanyi serikali yakajjeeyo Kenzo ano baweze obuwumbi nga 8 oba 6 naye ng'obuwumbi 6 obugenze mu society tebugenzeeko mu bantu bulibwa. Bannayuganda bawano bamanyi bw'ofuna obuwumbi 10 n'obagabirako 3 bonna n'obagamba endala zijja endala n'okozesa ebibyo Uganda bwete bwekola ki bwetambula. Kati Kenzo alina okwogera byonna byakola ki byayogera oba kitegedde alina okwogera byonna byayagala. Kati kiki obadde ogamba ekya Nuupu okwewala amina okubanga abafulaga bazirekawo bakola ki ekyo nakyo kirimu ebintu bingi. Kuba nalabye omukazi ayomba agamba batwala Nyamutolo mu gundi byalimu okutiisatiisa n'okuwamba baagala mutwala mu kooti. Nani omukyalo oyo gwe bagamba no yasuddewo tawero agamba byalimu okutiisatiisa. Anti kati olina okumanya abantu abasuulawo tawulo bonna bazisuulawo buli omu alina ensonga gy'awa. Ow'embalala ensonga gye yawadde yagambye Nuupu yaganye omuwa ssente ezibadde zirina okumuyambako mu campaign. Ow'embalala oyo naye n'asuulawo tawulo yadde ku MP. We yamaze ogisuulawo ne banne bakansala nabo ne bagamba naffe tuvuddemu kubanga ono yatukwata n'atutwala mu Nuupu. Ne mu kututwala mu Nuupu tulinda ssente z'ebipande ezaki basuuzo zituwa tebazituwadde. Okitegedde oyo naye n'akola ki n'avaamu. Kati buli muntu alina kyakola ki naye ekizibu ekiriwo nakyo era Nuupu nze ngitunulamu nnyo. Gwe gwewawa kaadi ono walaba bulabi muntu nga azze n'omuwa kaadi bagenda ku ground walaba nga yasaanire batya kubanga ne Nuupu yennyini nayo yeetaaga okutereeza. Tulabye wano abaana waliwo bataawa kaadi naye ng'obalaba be bandibadde abatuufu baluutu. Tulina abantu betulabye nga tebabawadde kaadi naye ng'olaba be bandibadde abantu abatuufu okuwa kaadi. N'oyo asesema Sauda tulaba nga abantu abo baali balina obbawa kaadi abaana abo balina omutima gwaki gwa pate. Kubanga omwana alina omutima gwa pate tasobola kusuulawo kaadi ng'ogimuwadde. Naye gwe ky'oŋŋamba ne mumala emyaka 5 ba 6 nga mutunulira bagenda okwesimbawo ne muwa kaadi abantu abo bagenda bakola ki abagenda bazizza. Tulina okutunuulira ebintu bino byombi. Tutunuulire nti naye abantu bano bawa kaadi ddala baziwa abantu batuufu abatuuse n'ozikomyawo. Ate buli azikomyawo kubanga abantu kati bali 7 bawera basukka namu. Kubanga bwe twogera kati NRM erina ababaka abali unopposed 16. Okitegedde 16 naye abantu bonna bagenze bavaamu. Ewantu we tuteeka kasa bannabyabufuzi bano abaseera ebisinga bajja nga balina ebigendererwa byabwe. Nuupu essoloti osooka ne weebuuza nti ono mu kutwagala essoloti ddala amaanyi ddala waffe ekyamaanyi oyinza obutakifa naye ogalwa ddala waffe. Kubanga ne wowa omuntu ng'otegeredde ddala nti wammwe owammwe ogimanyi afuuka ow'amaanyi. Ekituufu nti ekyamaanyi tutuna naye gamba waffe. Waffe kati awo Nuupu naye mu kugaba kaadi zino nje ndowooza yakolamu ensobi n'eziwa abantu abatali batuufu bano abatuuse abali ku vetting be bakola ensobi. Tegedde abali ku vetting ekintu ekyo bakikola bubi kyova olaba kitandise ate luli tekyaliwo kuguli omulundi ne bano ndowooza luli abavaamu baalinga 2 ndowooza bano ne bagamba ku luno tetugenda kukkiriza bano basajja kutukola ki. Kati ku luno baatandise obbatementeega bingi nnyo ebitambulira mu byobufuzi baagala katugule bagule katuyayo abajja nti emikono waleeta mifu. Yali Nyamutolo ebyo byonna tubiwulira. Nikifo ekya Nyamutolo kyabadde ku mikono mifu. Oli yagambye serezo kwaki omulala yagamba bamutiisa Ow'Embalala yalidde. Ouya Ow'Embalala yali reasoning ogundi ensonga y'Ow'Embalala n'amaani bano banne bonna n'abatiba si Ow'Embalala bonna abantu balya ssente. Naye Ow'Embalala yalaze nnyo bonna abavaamu nga balidde ssente.
nenge ekibalisa sente tebalina mutima gwa pate kituufu yewe mbala yalidde sente ate kakati n'olwensonga eyo Nuupu erekeraawo okuwa abantu besanze obusanzaawo mbaoli ayambala nnyo enkofiira simanyi wa Nuupu nnyo bigenda gisuula mu buzibu mulimu n'abambala enkofiira ne bagenda ne kulaale naye ng'ate bali mu kubega ng'emitima balina 10 nga balina mu kubega era bwe babega ba foot soldier bano abalala abalala ffe tubamanyi badde benimbika nnyo nti ba Nuupu nnyo bamala okulya akasente ne mubalaba eyo kulaale era Nuupu mwegendereza abantu mmwe mwegendereze nnyo ate omweru si yeye waliwo wa black n'omweru yalidde anti omweru ono yamutwala kalwaki teyagaana ate yali amanyi kyamutwalamu lwaki sente yazirya teyalya sente balance tebamukayanira ne bakataba ekube eŋŋumi balance ojukira esimu ojukira abalala tugabe mbuno mulwadde tajasobola kujja naye omanyi abantu ba Nuupu baliko ekikyama tebalina kikyama balina ekikyama abantu bandibadde banjagala nnyo ekibiina kyange omanyi bandibadde batwagala nnyo nze naawe yes naye ate ekibiina tojakikyama aba Nuupu balina ekikyama anti omanyi lwaki balina ekikyama abantu babadde bajja mu kamera wa nga balaga nti ba Nuupu nnyo ne boogera n'ebintu era ne babawaanawaana mu komenti bambi owaffe oyo Ssebaggala gwosinga mutukomezeewo sibe babeeramu nze wenyano ne bagamba mwetereze nga bavuma naye lwabanze njagala nnyo abavuma ate nze sinyiiga naye babeera wano oyo Sigundi mutukomezeewo ayogedde bulungi biki kumba aywaanawaana atera agende wa Museveni akwasibwe sente kakati ezo sente zobadde oyogerako namye ne Lumbuye bagambye Lumbuye naye yabakoledde vidiyo saagirabye ne Lumbuye ensonga gyayogera ntuufu naye waliwo omusajja gwoleseeyo ono ye bakulembe ono mu Lumbuye gwayogerako batwala mutwale katwa ba yamanyiddwa ennyo ne ate ono ye teyefuula nnyo wa Nuupu naye waliwo oli eyakola ensonga ezo naye omwana wuyo eyakola ensonga ezo gyali yefuula wa Nuupu yali asaba ne kaadi okubeera obanorini anko yali asaba ne kaadi okubeera wani okubeera kansala yali asaba ne kaadi okubeera kansala papa obanorini yali asaba ne kaadi okubeera ki kansala naye aba Nuupu munanga abantu nga gwajja ng'oyogera kituufu n'ogamba mwana tukozeemu bubi tebakwagala baagala bali aba Museveni aberimbika mu Nuupu ate ne balya enguzi ne batandika n'okubega bannaabwe oba kitegedde naye Lumbuye vidiyo gye yakoze abantu bayogerako tubamanyi lwakuba ayina gwe yaleseeyo omuzibu ennyo nga yaluka enkwe ezo zonna abo abantu bazibu kadi gundi wa gundi mulekerawo olaba abantu mulekerawo olaba abantu oba mbalabye ku kampeyini nti abo bammwe nnyo bagenda kubamalawo nabuze nkikusegemu Katonda tosabiriza bakati kutuuka kwekyo wamma mpavu kakati lwakulemye ono bwamulemye oggula n'okuyonka muwayonke munenda balabiriranga we nabeererawo saakujonkera nakuwolereza mbwa ggwe tolina wadde n'ekintu kye waleeta wadde akuwadde waki wagenda mu programu etali yiyo banga wagenda ku programu etali yiyo katabi kuzalire waliwo gye batonda nti eno yagundi bulemu bamuwa programu akati ebyo temumanyi mumanya teriyo programu gye batonda no nze nalirabyeko nga bagambye Patrico tigundi taliiwo leero soma amawulire katatawe ekyo kyogedde bulala zikyekungabe tokitegedde kiki omudigido gwamukwata kakananga ayingidde janayina yingira nga tebamugambye tigundi taliiwo omudigido gwamukwata
Byose mwetegerezanga seba alina ebbeere. Ye Mukama Katonda. Gwe aba gundi ekibiina kya Nupa candidates bazize debate za NBS nti zo ziriwo kubasaanyaawo kukola biki. Eyasooka Mulyanyama teyalabikako era gwe n'omugira n'omukuba nnyo olwali. Sirwali. Buliriza nzija jajja Zambali teyalabikako n'abagamba sijja kusobola. Zambali ddi. Zambali balina bwe bamuyita ku debate baddeko ye Nansana teyalabikako. Kati ate Zambali Rubongeya naye bamuyise n'abawandiike n'abagamba sijja kubeerawo. Unfortunately mu butabeerawo bwe ne bateekawo akakofiira naye nga yabategeeza nti agenda kubeerawo. Abantu ne batandika okugamba nti bano ba boycottinze bazi boycottinze. Abantu aboogera tebamanyi ate tebagoberera. The debate zonna buli baziranga nziraba ate era mba nzeesunze. NRM ne Nuupu ku luno bye batazi. Yes, kwene sembyeyo. Luli eyasembayo wa Nuupu yali omu Mulyanyama yatajja. Mulyanyama debate zino ziba za mirundi egi. Tofiirako mufiire. Lindako nze wano tesiriiwo era bw'oba yakusiisira nga sidda. No, kyenkubugambi gambe tofiirako mufiire. Yogereza tofiirako mufiire. Mulyanyama. Mulyanyama. Bamuyita ku debate. Teyalabikako. Ensonga eyagaana Mulyanyama debate eno badde gamba tibazikola emirundi egi. Ebiri. Essaawa esooka eba ya lulimi Luzungu. Tema nsonga mu Luzungu. In English. Essaawa ey'okubiri ebeera ya Luganda. Eyo gye yajja. Okitegedde? Mulyanyama yajja mu ssaawa yakubiri tasobola kujja ku programu eriko Luzungu. Ekyo takisobola. Mulyanyama tamanyi Luzungu. Ge mazima amatuufu. Amanyi luno lwa bulijjo how are you, who are you, biki ebyo. Naye oluli deep olugenda okwogera ku nsonga tabisobola. Talulina. Ne luno olwa bulijjo lwangu. Olwalusobola. Oluli emmere ku lumbe. Omanyi kakati mwe mwono nkiringa bw'ogamba nti omuntu bw'aba agenda e Germany alina olulimi lw'asoma olutonotono Olujamani olutonotono kakoosi n'akafuna naye abatamanyi Lujamani. Abatalumanyi kituufu. Naye aba bamuyigiriza bino ebyangu okusaba emmere okufumba nviira toilet paper biki ebyo abiyiga ebyangu ebitandikirwako. Toilet paper ng'agenda Nigeria. Kati Mulyanyama olwo Oluzungu olusaba ebyo ebintu ebitonotono alulina. Naye Luzungu olugenda mu discussion talukola ki? Talulina. Neno where is my book? Olwalulina. Wali mu debate erisibe lukola. Gwe kibito ziraba. Singa wazirabye n'owulira Luzzi n'owulira Nakuya n'owulira abantu ababaddewo mu Luzungu n'owulira omusajja gwe bayita Muhangi Webikonde. Oluzungu olwabadde wali. N'owulira abaana bano abato abapye oyo wa PFF waliwo n'omulala awo independent. N'owulira Oluzungu abaana lwe babadde boogera. Mulyanyama olwo Mulyanyama talukusobola. Nomaliza ng'ogamba. Mulyanyama obutajja mu debate lwali Luzungu. Mulyanyama talina programu ya radio gyali amisinze mu bulamu bwe. Kubanga akuba mu Luganda mulungi nnyo. Akutta. Akubonereza. Ovaawo saba kiro Mulyanyama. N'omukwasa akazindaalo bwoti. Gwe mugenderere programu zonna zagendako. Teri ya Luganda gyali amisinze. Ogeze musaddaakiro. Era ne programu gye ndamulayo ngamba banvunaana kumanya Luganda olw'okuba nalusoma nnyo. Yagambye alya? Yagambye Oluganda olaba kati banvunaana. Ayogera Oluzungu Oluganda alwogerera programu ya Luganda. Nga wona okuba vocabulary mu Luzungu ye mu Luganda akuba ebisoko. Yes. Mulyanyama mubuulira amazima bwe muba mumwagaliza. Muleke muwaanawaana Oluzungu talumanyi. Naye mu Luganda Mulyanyama amanyi okwogera, Mulyanyama alina ekigambo. Kaakati
eyannumye obutajja ku debate era nga ye sijja kugamba nti yagitidde sisobola ani Lubongoya kati yabategeeza nabagamba Lubongoya date gye mupadde si Lubongoya obudde buyinza oba bwamukutte yabategeeza prior teyabaddewo bubeezi yes nenga talina kyeyatidde kubanga Lubongoya ekisooka ddala oluzungu alumanyi ekyokubiri oluganda nabo akola ki alumanyi ekyokusatu ali outspoken ategeera nati okuba outspoken era mugezi olabanga osomubuuza ekintu nafuna ne wabanga ye nafuna gyakiyisa ekyakola ki akisobola kati ono Amisa Kabando no NRM yabadde talina nekyano nawo kubanga ye minisita mulamba akoze ekimu okubeera mu minisita myaka 5 bamuwa minisita wa Kampala kati anona ki n'obwe mu talina kyabunonako wali wakulemye nga minisita ate ojje kubwe mu kikyokoledde Kampala kati oyo yabadde totale nga talina kujja ng'ebibuuzo bigenda musukkako naye oyo yatidde naye mugundi ani Lewis ateeka okuba nga obudde yabadde alina era abagamba nti yatidde if someone communicates prior to the program oba prior to that day lwenina okubaawo kitegeeza already abayinfominze tekikwetagisa ate kuteekawo kifo kye obuteekawo ekifo kye nedawuliriza mu broadcast oba olabisa kyegamba bano ensobi gyendaba gye bakozeemu nti bwe banga ono simanyi yabawandiikira ddi omanyize yabitaddeyo ku X anti wuliriza simanyi bwe bamuwandiikira nti ku Lwokubiri tukwagala simanyi ye yabaddamu ddi ne bw'aba yabaddamu nga kubanga oyinza okuŋŋamba nyinza okukugamba titukwagala ku Lwokubiri essaawa 10 ku ssaawa 9 ku Lwokubiri nenfuna ebbaluwa n'oŋŋamba tokyasobola kujja nyinza okuwandiikira ku Lwokubiri nebbaluwa negulwawo ku Mmande ku Lwokubiri bwennyini ku ssaawa nga 4 n'oŋŋamba sigenda kusobola kukola ki kitegeeza nange nsobola opuresingawo muki omulala ate nsala usomese media adi nze badde atengenda okusomesa genda ku X anti genda ku X anti genda anti kyenkugamba kikino sagala toka yana bukaya yazemu anti kyengoba nkulesa oyogere male njogere genda ku X olabe gudi gyebagira the day nyini lwe bamugamba lwokumekange na uzomezi anti baba bookinga before lwe yabagamba era naye abagamba akyewunya okulanga batadde kuba yabategeeza mu budde tisijja kubeerawo kati baba yabategeeza mu budde baba bakola ensobi bandi badde bafunawo omuntu omulala anti badde bagala omanyi twatuuka ekiseera nga social media evuganya ne mainstream kati ebiseera bisinga bw'okola ekintu gundi yo oba oyagala ejje ku social media trending kati kyova olaba bakikozesezza basobole gundi yaabwe debate yaabwe ekole ki etrending esayidi eno gye tuli ku social media oba kitegedde kyegamba naye ndaba entebe teriiko ki anti kyojjukira baba bagamba mbona bano batya ndaba Luzi yaliko bayo olwabadde okuvaako ebifaananyi bo benyini bakibire Luzi olwabadde okuvaako era n'ateekayo Luzi ateekayo byayogera anti ye Luzi ye alina ba bloggers tegede ndaba ye yennyini gwambula obeera mu program kebeya TV kati gyebakola byobadde oyogera byennyini wali ku TV babijjayo ne babiteeka ku social media oba kitegedde bwe kityo bwe kiri ate n'ekirala Lubongoya era program yasigadde followingibwa kituufu kubanga bo tebaalanga nti tukoze eki naye nze kyembagamba nti omuntu bw'aba abagambye tagenda kujja kiba kikyamu ate osigala nga mugenda mu maaso fe abantu eno tulowooze nti atidde oba akoze eki Aisha Kabanda ye yagambye eki ate ye tebamwogera nako talina kyayogedde naye nga Lubongoya tekyamulemesezza nze nkimanyi bulungi nti nga si budde Lubongoya tayinza lemererwa era olaba ne luli yagamba nyama wamumaze wamumaze gena maaso enkuba akubanja nga werekedde wolabire embaga ane wadde wakomyawo waki ani mulya nyama ngawamumaze anti nkulaga abantu wabalaze dda kale awutuvuddewo atumaliriza ngera kubagamba akaposita gyenteekawaawo ku saidi wano eraga engeri gyosobola
okulondamu omwami Robert Kyagulanyi kuba president oba otaddemu ekigalo ekulaga ekigalo kirina okulaga oba otaddemu tiika ekulaga tiika weena okulaga buli vidiyo zange zonna zigenda kubeerangako sitiika eyo ndowooza natandise kuusa ggulo sitiika kweri ekulaga engeri gy'osobola okulondamu tulina okukalonda erigwe Kyagulanyi eka yes balo tinataddeko ya Kyagulanyi yokka abasigadde ababo saabataddeko gw'omanyi gy'onoobalondera okitegedde so genda kulisaayo mwena mwena babadde Arua mwalaze abana ba Arua mwalaze amaanyi basitudde ssebo ali ne bamujja n'agenda atataganye bakubye simanyi biki maama abana kye bakoze Arua yajjudde red nze ebyokutataganya sibimanyi naye nze natunuulidde Arua era njagala okwebaza abantu ba Arua kubanga gibadde giweza emyaka 8 gibadde giweza emyaka 8 nga Kyagulanyi tagenda Arua naye bakoze buli kimu ekisoboka okulaba nga bamulemesa ne Kyagulanyi yatuuse era mwebale nnyo mwebale ddala nze njagala bakubiriza ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January kugenda kubeera kulonda president mugende mulonde president ow'ensa agenda otulala mu nsi ensuubize Kyagulanyi n'ababaka ba palamenti nabo mu malonde temweramira Samimu Malende temweramira Samimu Malende temweramira Mayuni mulima Mayuni ate gundi temumugoba nnyo mujja kukutula gundi segona musajja atulakutula enkizi ofunemu mutuza mugambe tuulaawo tuddamu tutawanya nze ndi bwenti nze siringa mmwe abawoza Ambuleera nze ndi Wambuleera anti wuliriza ani nze sinoonya simpa Wambuleera naye mmwe bagamba bwewuliriza ndi Wambuleera segona abatalina byakoze bamukube gwe bino byogamba temumugoba biki bwaba talina omuntu nga talina byakoze mumukube bwaba nga alina byakoze oba Wambuleera oba siwa ne waba Wambuleera nga talina byakoze mujjeeyo muliriza muleme okulwamya ensi ne waba Wambuleera nga talina byakoze mumujjeeyo Ambuleera bw'omulaba Wambuleera simanyi Wambuleera talina bitabo kubanga era babagenda mujjayo bw'aba talina bitabo muleke agenda ayimbe batadde Ambuleera mwe mulondere kapere